conference ku Kiwalaga press conference bakuita kujjako enkofiira kujiddeko enkofiira kazuba abe natera kujjako enkofiira olaba jjeko enkofiira ate wali okirabyewo nenkikolera bane Abidex ajjeko enkofiira olwaleero ogijiddeko ani Alien Skin ku maanyi ge yalaga mu press conference n'ayita buyisi ku NUP headquarters abantu ne bafuna embala mugiddeko enkofiira. Emirundi gye naakalaba Abitex ng'aggyeeko enkofiira giri ebiri lwe baamukwata ku poliisi ne bamugisaako enkofiira n'omulundi omulala lwe lunaku olwaleero Abitex waggyeeko enkofiira ng'agezaako okubeera ng'awa Alien Skin respect. Ekyo mbadde sikirabanga. Omulundi ogwasooka yakakibwa oba yali mwaka gwa 2 emeka. It was around 2018-17 Abitex we baamusiba mu kkomera ne baamutuusa ku poliisi ne bamugisaako enkofiira n'engatto ow'amawulire n'amukuba ekifaananyi ng'aggyeeko enkofiira. Omulundi ogwokubiri okubeera ng'agijja really yali first. Omulundi ogwokubiri lwe lunaku olwaleero ye kennyini w'agyekwatidde n'agijjako ng'awa Alien Skin respect. Omulundi ogwokusatu ogutali official kubanga giri esatu agamba ye kennyini ekivvulu ekibeera nga kisaze ng'abakoze concert ng'akoze ekivvulu bw'amanyi ogijjako wagijjako engeri yandi bamanyidde ku nkofiira olunoonya bunoonya wali nkofiira amanyi ogijjako wagijjako batokyategeera oba Abitex oba si yeye mwana watu n'ayita bw'atyo mu bantu golooza oyo naye muwagizi n'agenda kubanga ebifaananyi bya Abitex ng'aggyeeko enkofiira bitono nnyo. Akavidiyo olunaku olwaleero lwe lusoose okubeera nga kafuluma sooka omulabe naye nga sinabeeranga mu kuteera kukankusa subscribinga no ku SMX Media tojja kukola ngo missing updates naddala nga zino sirwali no ku SMX Media kujjukiza nti tutamanya bannaffe abalege t-shirt so yagala kukolera luyimba lwa video visualizer oba recordinga luyimba mu studio bajja sobola nnyo okubeera nga bakwasaganya.